Kumuwala namba gumuwala wanji tata mwana wa kitawo mwana wa ndwa alirira sina sente zimpwedeke zimujanja bane kitawe simmanyi wewe nyini nakuwa sente nenziwa musomereza school fees noziwayo owulira girojiwa na mwana wane wafete wakulira mwana atali wawo twakulira mwana bukojja mwami obusungu bwangiri kyo obwoleso omwana okumugoba yekka yadde tumanyi nti omwana atakulira bukojja bwe wani mugambye nagenda ne sengawe bitu iyo bagena ne sengawe agene ne sengawe nenze kye mugambye kyekyo owaye nabwami wanji mama ata omwana ogendere wa sengawo mutwale omwana naye togendera mbutete yobo funa gomesi yange eri nekitambala ennyabo mugende naye yangu wa mangu kale ennyabo senga senga atani oyo nze nabwami mubadde kyo mwana mulwadde tata ngobezza omwana enagamba nti mulete wano angambye nti nzije wano tumutwale mumutwale nani nawe naye ne bitu neyo samu naye yansobera buli wano guluma omwana wanaafuniranga olubuto nti mutwale wabitu buli anaafunanga olubuto wakati mumutwale wabitu ate nabwami njagala okutegeeza bwe tutuukeyo ne bagamba nti omwana si waayo ojja kundabanze linda gwe neyiweko ekigoye tambulirawo tambula tugende Semana uno wabalo simulese kulwange ntinyo banemye nenze chitanganya itwa wensula omwana alwala mbusisa byenkola netata todde nsimbi ziweze naye kyagamba koyo bolera omwana wabalo uno gomanyi tenda mukuzalamu Chimuyombie abakataba friends zemba sigule zejogo lya bazeri nyiye mweraba wenda ndieke yote wali asumbuwa nzireto omukazi okujoga kukuno azasira tingera somoza wale somwana tino wabaze ngatenza omwami telije yanyega tiyazala omwana eweru jaita temba nona mulabe jogo lye zentugombu gombugole yetale Tujja kusiba mugugu. Ekyo kyokka ekyokuleeta omwana wange kye kikusibya omugugu. Nga lwaki sikutuggwa omukazi okumutuukirako n'avuma n'omwana n'amunsuulira tino wuuyo nga nzenninga eyamuzaalamu. Ye mukazi wange eriki bulijjo batwala abaana gye babazaala batuukira ku batabo nga babavuma. Genda kanzije nange sijja kujjabwa mukampite kitaawo. Mukazi wange eriki oyo. Mwami! Mwami wuu! Ate mutawaana ki? Munnange muwala w'ava wano. Azze akaaba. Akaba ate era bayombye baluwanye kikiiki ekibaluwanya nga bulunaku nedda tibayombye nabba nti waliyo omukazi simanyi muwala oba mukazi bw'aleese omwana omwana amusudde awo avumye muwala okufa obufi gwe omwana waffe waawanawagawamutabani nze munnange simanyi gwe omwana ogezeyo n'omulaba ah,
se nyizo kenda yo bwo mukwebyo a malika tukola batinga abantu abakuru ngo mwana bwatuseko tugere tulabo omwana oyo mwana bana bakufwana na inga jicho babata kufwana na rudiro mwalo ya leso mwana tumukube migo no mwana weyo mwana amuzeyo omwana wawa ne wapo abura omwana to wawa na abura ayale tujja genda fweka kubanga za masa gange gere jiga gize gize mu batuite mwanje nazono natalia ya manya bana bakufwana na ekyo kitufu kyo gadde muyite ngambo wange natalia Natalia Mwela nini, kuchiguba degutia Mwondange, wa mutaba nene wa David Mwate waluwa mukaza aleso mwana David ya wafo wawano Mwa mukaza za kuki de mkuyomba Angati nzenange mjagala njagade kujite tukere kulabo mwano yu Ngo mwana afute wanza Hata nama kubango chintucho na chona chendo otawano Omwana angazate, uyo mwana si wafe wawo Andi uli zene chikumbisi za kuwa manyaba na bafuwana na za maso kakize gize mtu gendefe na Abano, yumani tinzekena aduka yungo mwana si wafe wawo Atenze Natalia tomanyi, zene kuyombe lao Sangala batabula tabula makaga mwana watu Gende Mama tusa niso kukula ba Ale nyago Kusanyu kakutia, uwange kwa mwurako Wanti Oyo mbuzo ota omwana wafe wawa nuwa kati tumutunolile tumutunolile wane wafe tumuchimanyiti nze mara kurota nawa gambie konti naro sengo mwana jakujia wano mtu gambia tumele mwatu otelo kurote bitu mbitu ukirira hatoba bitu ukirira kati onavude wakwe sinaba kurota Natalia echea kwese chukupa tukora kati tumarukebele mwana kurabobo hatu fwana na wala tufwana na tumumogobia muzeo chukupa tukora kukebele mwana soko kebele mwana mwana kukebele mwana na bebaleta buli mwana anazaalwanga ti wa David buli mwana anazaalwanga ataka nchizulanga si wawa hey ma abange bora bodia owange yorani bana bana bakole jiga hey mama ngatusanyu sokula ba mukuru nyabo ondetedde muchono ye chala muchala abange owange mulam Orozo no taze kujja ko musajja. Taze kuntwala ko mfumbo. Bakadda bakemba no nyemulaba. Usegego omukazi oguzo okunvuma. Zogo omulegeetete kujja kunvumya. N'omwami wa munera nawe zukuka. Bulijjombeera wanombeera mbuza. Sente zabaze yobani azirya buli lwotuuka wano ensimbi zibuze kombe zibuze mukyala kozirya mbadde ndi wano nga zasunkuna waleese omwana tinnamunkube ze buyonjo yange tajja gijjuza abange bammala sijja kwolera siya muwalawo oyogedde bubi lime bujjo obubujja lijjuze buyonjo tokiddamu tokiddamu ono omwana wammwe owulidde toddamu kwogera bigambo bifaanana bwe bityo Tinaze kufumba sirese mwana Ngate nagambia siko ye mwana Neenze chitanga nyitwa winsula Tata o mwana bulijja tumirwa Talidi nyana wafala bomu saigwe Ne tata agambia koyo bolera Mwana uno sigulwa winsula Bangi abamulaba kuchalo jinsula Na yokulinye wafe kulure chalema Obado ya galajeyo yebake Nawe tomba kila saze kunguma Mwalaru wacho bakira muno gotio Muno mleka nyonyolezo ungeza amuleza Kwati ya kongera ngombakira Tunamenya tutia kwa chufito kumuko beso mwana Mwalena woli mwoli agambi alese mwana Ate ya waka Taze kuyingira mfungo kukuyingirira Kwenda muko gera bigambo kwenye Muno mleka yongere vya amuleza Nyoyo nabagambi etalese mwana Mwalwachi ya zekufumbe diario yingira Nyaba ukangende mbade kadie Edia yoliri no omuto ingira Weno mchala mkula yoringo mosiri Yani ya gandhi nchino tambula Yomano wana na ya kuyombese Omano wange mbade la uo Omuto anyiga wako wakoma Na yeko nyizo susi mendawa Ojinga gama chino mzaluke Patesi chisobola mziro jensula Omwange kwa David Mamba kwa David Wanji Tochinda mwoku chogera murugia wane wafe E wafe wano bazaru kuhomwana O mwano yo kazi chogeza no mzaru kuka Njanga lo kuka kasomero zaru kusechita oyo lani moyo goraba
ozaru kusenze sengao natali yanze golaba omwana wa muntu kweza pewano obero ozaru kusenye kwa sikola sitiko yo golaba oyo pochitangamo oboti ono mwama anti omutyo kugenda ona agende noli azajja kufumba agende ona ayagala kutabulira tabulira ddala makago gano siraba mugaso gwakola. Tata omwana leka nkubulire ekintu ekinkete ekisinga kunyiga tata okunvuma nzire kanangire ng'ate n'omwana alina omusaayi gwe abadde angambye ndeeta omwana nzije muleke nuzireyo nneebake omwana amunyiye mumaka w'ensula ng'ate andwalirira naye akikooye osaana ojjukire mukino wansita eby'emisomo gyange byonna byalema tuli okumwagala walinga tolaba tomba kila saze kumbuma mwala rocho bakira muno gotyo mwala ojja kutula emyensonga nze munnange nja kufiira ntambule kasita mujja wange mufuni sikyayina kintawaanya wamma bamuzeeyi leka mbabuulire kintu ekinkeeto ekisinga okunyiga omwami wawano terije yanyega yazaala omwana ebweru njayita mbadde ndi wano nga zaasunkuna nkwaleese omwana nti nnamunkube ng'ate nnamugambye sijja mmwolera buyonjo eyange tajja jjujjuza buyonjo gy'ogamba olinako ebbaatiryo naye nno mukyalo olinga limu eddalu bammaamaama ne taata kambabuulire mu nnyumba eyange nnina obuyinza mazima nnakizimba ng'era njesiga ebisenge biwera tewali ansumbuwa bwe nzaala omwana eyo ebbali gye mpita oli waleeta omwana ng'enju ayingira badde naawaayo mbeera bwe wajja ng'oleese omwana ataata amukobya nange olwaŋŋamba ssadda mu kwekunya n'akugamba bugambi nti enju yingira kati ky'ogamba naye ayingire kyekyo kyennyini namba omuwala eyaleese omwana muwala yaleese omwana gamba muwala gwe bagamba muwala sizaala wagamba wanji ssebo andi twaze wano okumaliriza nsonga zamwe ezatuleese ssebo ensonga ya mwana muno gyayogedde ogiwulidde esembye eyo kigambo kyagambye kiwulidde ssebo ate oba kyakugambye okuwulidde ate katiwulinda ki yingira wama natali azaze bubiri kyoyogedde kyekyo kyennyini ayingira ate alinda kiyingire kubaabwe muli wano kati mbazaala ekika kya bbamu ekika kigunjufu ate ekika kino omwattu kizadde bamu akyazaala abaana bajja ekyo nkibagambye temupapanga mwana abazaalwa abatakyazaalubwa mutuule mu ddyalyammwe mube bakkekamu kale mumulaba omwana obwenyu bwe n'obwa jjajjaawe tiwali kwawula naye okuddaawo mumugobaganye ekyo si kirungi n'ezeebadduka katimbala ddirimbira mu maaso kamuki oyo nfukire kacyayi omwana owange mbaddeerawo ebintu ng'ebyo tebikunkyayisa bamaamaama ne taata mwegendere obusonga ng'obwo tububankyayisa kale ne muveeyo mujja mu dduka obusonga ng'obwo ngububatuyanye agati kugamba gw'omulenzi David muwala wange agenze n'agamba ensonga mbu tewamugamba lwaki tewamugamba yali agenda kugalamiza kubi ali nawe kenyini ogenze n'ogamba afa abasajja batambulatambulayo ebbali n'oteeka akatego ko kooba oteeze obanga oteeza akatego oba okwasizaako kakamuje oba kakolwa munno kamwanjulire nti munnange ebbali eyo kyenakwasizaayo akantu kange ku kigu olidde bannange nammwe mwena abali awo kyembalambira bobanga okwasiza akantu kanjulire munno ogwo olina obuyinza mu maka tagenda kugalamiza kukuba toddangaawo kwemutyamutya kakati katugende eka ndooza mukyala nze omukyala tugende naye mulamu wange leka tugende munnange n'emujja wange munaakisanga ate mulindawo ki naye mulamu wange ngeri gye bazze ne mukulu munnaffe lwaki soogeddeemu nabo namuyinza okwerabira waawo mbadde nga nki n'atuyisa bubi kale nange katugende kambagoberere kale leero nno banna simanyi nakumanya wentandikira maama mukadde mukulu munnaffe
mulyango nensooka okukugamba nga ne mukadde akyaliwo wano ewaffe wano tetuzanyirwako wano ewaffe ate munange munaffetusisinkanyewanyenaffetetuzanyira ddala ewaffe mama nga tusisinkanye kale nno munange nja kuyita mbufunze wano ewaffe otubuuliza mu mitala ng'ena wano ewaffe wairanimu tewazanyirwa nze ssenga wabbammwe mpitibwa Natalia ono abadde wano yesikola sitiika yammwe we bitulensi bittu era mugenzi okujja wano kino nja kukikubbirako nga mukulu munna mugenzi okujja wano nze nakedde bukezi nendootololayo lwaniimu oyo nendoota ng'omwana mumuleeta wano era kyosanze nva okubagamba ng'omwana kaakati nze kaŋŋende naye mujja kuba tulabira bonnanaye wabula abaana abo kankomaawo katugende nawe munju yingira ebisenge biwera tewalyansumbuwa era bwagezakageza kuyombisi bwaleeta akacyanga ddiwaabwe mu nyumba eyange ndina obuyinza ebisenge biwera tewalyansumbuwa kaŋŋende mmatize bonna bangi olunaavaawo ng'enkya banyumya